Banana yensense nnyo okubalabako okuddamu olabako bafaani bange. Tuli mu kkubo tujja temupowa muwanike fulaga tujja. Akati ababi tujja ali mu katebe kaffe kaveemu tujja. Ekyali kya musibe wange. Kapeti. Era kye nakola? Ningamba kyali wange ddayo gyeyo kapeti yange mu nju. We yagyayo kapeti omuwala n'addayo ewaabwe. Yatambuza na bigere kuba muloko dawuni. Tewabangawo kulinnya mmotoka. Kati gwe gyaba n'omuwala ng'ali awo ewuwo takubulira kimusibe. Nga sinaye gwa musibyewo. Nga akantu akatono nnyo. Abakazi Katonda yabakola mu kiti kye. Yamanyiwe yabatonda. Nga ye akantu katono nnyo ka. Era olaba abakazi. Tashobola kwagala wenna kuva waggulu mpaka wansi. Omukazi ku mubiri gwe babakazi babimanyi bajja kunjulira. Asobola ba kwagala kakantu aka oba obuntu obwo ku mubiri gwe. Ayinza okuba akwagalako nnyindo. Okay. Asobola banga akwagalako kagere. Ayinza banga akwagalako njala. Ngobera n'omwana n'agamba obwala bwo buno. Okitegeera? Nga ye bwala ye bwa. Kati bye by'abakazi. Na Mukunja, njalo tunnyonnyole. Wavudde ku polisi bagamye enviiri zijjeeko zikuleetedde ebizibu oba gwe nawe guwatudde n'ogamba nti enviiri zino. Enviiri zino bwe zigenda bwe zityo na buli yakuteeka mu mbeera bw'etyo. Waliwo omuntu bw'akolanga obubi naye nga wali omuyambyeko. Oddiranga ebimu ku bibyo by'osinga okwagala n'obisacrifice nga n'obiyita ne bigenda. Kati ebyo bigambo bya lulimi lukolo olanga Yesu we yayogereranga mu ngero. Bwe bitu ebibeera biba byangungu, biba bintu byangungu. Gwe ddira David Lutala n'akayimba ndoza yakakubye ndi mu kkomera kuba bangambye naye bamuyisaamu eggaali enkambwe. Naye yagambye simanyi ayi Mukama Katonda simanyi abaagala. Abaagala ngetebenga bawe bakkote babongoote. Bawe bali ebingi abaagala ebyange byonna kati kwata ebibyo byonna by'owulira by'osinga okwagala ku ggwe bisacrifice nge babirye bakkute. So ne zigenda kati zireke enviiri zisobola okuddamu ne zimera. Ng'ate nazo zamikisa. Zijja kuddamu zimere temuzifaako. Tukube endongo kati ngenda shootinga video ya tuli mu kkubo tujja. Nina akayimba akapya bakayita Love Siri Kuddira. Wanji nakataddeyo ne ku YouTube nkataddeyo leero ne obuyimbo obwo ate ndaba bulinga obugira eri site eri kubanga era ze zimu abamu bagamba imbu Love yaleeta obuzibu ng'ate gwe ogatika ku munno gwe bagamba nti mulalu sazeewo kantobe n'ensi Love Siri Kuddira onnumiza omutima kankitebyo mukwano Siri Ddira. Bana mwe mujukira we nabagamba mvudde kuluja. Omwana yansudde we rakati nakomye okuluja. Abalungi mbwaza namaso bebe kankuto gende. Ndifuna omulala kankite kubogenda kuntemye mbale. Nagaraddeyo ku YouTube. Mukunja. Sente zivudde wa. Ezo kusutinga video. Shootinga video. Amanga go ngakava mukomera. Bagendo tukwata. Batukwata leero ku Monday nga tushootinga lwa kubiri. Nga buli kimu twakikiri yali ngadda. Batukwata program nyingi ezifudde. Mfiriddwa shows 3. Lwa kuba nti bambi mwebale kuntegeera bakyali bange. Ate namwe ne mutanyongerako misango. Bangambye nja kudde bajja kutegeka nzireyo nnyimbe. So ne video shoot twali ba kushootinga ko. Twali ba shootinga lwa kubiri batukwata ku Monday. So kati tuli mukweteekateeka tushootinge tuli mukkubo tujja. Mwebale nnyo mwenna abakoze challenge mu kayimba ako ku TikTok Mukama abampeere omukisa. Then Love Siri Kuddira nkatadde leero. Then tuli mukkubo tujja lwo olwede lutambudde katusoke tuluwe video. Deni zinendala nazo tugenda biga tagata mpola deni nga tuva mu mikolo kwa katijukira ne mikolo na joji tuwobo kamala mikolo joba jukire linobe Embaga etabangawo tubadde twagala omwana oyo King Sheebah yambale gauni bajita batya kino ekireta ekyabagole nga bakubisa akatimba wano
Yeyo gauni. Yeyo. Kati nga chiriko, nga tuwa gala imile wali chibu ye. Kula unda bao tuwa unga kupolisa au. Kati nga chiwamvu nga chige nampaka kusawa ya kwini. Eri mutauni. Inge mperekeze zichikute buwechiti. Nga, eno neno. Mperekeze ba mouth red. Baba itabati ya baba. Ba metroni. Best girl. Nga babi situ devil na nga bajja bachikuwa atirira. Bachi wanirira nga bachi situla. Tupatu wagale moto katule mweno na inga chigoye. Gau ni tejia mumu moto ka mwatu denge juramu. Kati nga bali nofuna ye moto ka. Chigau ni nechesika nechige. Uchitege ila. Nechige ndira musa idienu. Embaga rina vera nga. Ugenda leta vizibu mkampala wano. Mwaka kati. Chuchafayo chidala. Chidara, uchitade mchibuga, abantu bagenda kufa. Ate bajja kufa. Olimu viloto bya abantu, kwe gamba, bivaro, tedda, nenga bote bama inti wabasuwano bitu kako. Ante katituwa gala no mkulu na yatu lageko, kwetu adeko polisi ya nangi dea gambi, eyo masiki ni ngani ya jagala. Nse nino msajyo, nino msajyo obufuna nyizibuga. Tuwagalo msaji wa uvunanyizibwa na ya kube mune Embaga kubaye chilago uvunanyizibwa. Uvunanyizibwa tebabu ogerida. Katinze sagala tandika gamba bantu mbunze Mukunja nino uvunanyizibwa. Uvunanyizibwa wange kambula gire mubikolwa. Okategede. Kategeda. Kakati na yeba jimukube. Elache maimpulesha wena basu kako enze wala nganaube. Nganaube so. Ngomwala afunye yo muvubuka na mga ajio nkuwe mwe Embaga. Okujao chirinti. Okujao chirinti, sadiba. Sadiba. Ne wimbo boba. Ine nyimba zoi imba nga ndaba dalaziri ngezi kubo omuntu oyo. Sirina guwe nkubanzi nkuba bidongo biyange tulimukubo tuja nali nalukola da. Lavu siri kudira nalukola nalusi nalukola nge. Nalukola ne bamala ne batusiba nalisi naluta we nabude naluta debusi. Chichiche sakola kululwanga nakuyira omubiri abakuvuma ne mbakuba abakujerega ngera ne mbavuma wandeka montalo wandigumye ne tuzirwana bwa babiri ngabuli agezako twenganga ngatumuvuma tuli babiri. Nejusobu debwange kwetu wa mara bebe ngoli ya wondingisa. Era nansubiza. Yalinzali la ya kama. Mukunja. Ochimanyi na ochari mulavu. Omuntu wa aveli na gama na yewi adara. Asanga Mukunja gundi ya musigaramu. Te kukubanga. Kukubabu na uyimba bula gantino. Yewi adara karoko kande kamu. Nenza bawala simanyi kuvada buta bawala banu wanira. Asiri mvubuka mulungi nyo. Ndi mulungi. Nawe nasaza akabiriwe zagenza nge ane Mukunja bulijo mvubuka mulungi ngate tumanyi. Lengero mvubuka mulungi. Abamba nga imbu ninge nkoke nkongole. Bana hivyo naba habiyo gede gwecho lino mmanya. Nibaga bana irengero mvubuka bulijo mulungi bugatio. Kale singaba amusibada. Ine ngamba abantu babi. Mukunja. Yeah. Omuchara ogena mujayo kumukoro gwe nyini nyini. Oba tuli munte kateko mujja yonga emikolo gikolebwe gigendo kolebwa ngolwe dalie omujjala tukyabigatta kubanga ne emikolo najjo twagala gikolebwe mu bwangu kyola to bagambe ngoye muziteke teke mangu mwayinza oba yekiremesa kyo nacho gamba naye kati tanu ani anze okulemesa Embaga ya Embaga eyo kale omuntu agezaje ekikemu newe ba police newe ba military wanji. Teri agenda lemesa Embaga ya ferata mchigezako. No musumba na gano tugata. Jatubu ulirobu kwa kulizo kwa senziro gano tugata. Nani mama fina na yaso boro gano. Nabadesa gala basumba batu gati. Nzi wemba mpaso muwala Nja gala musawo muganda ya batu gata. Nga nama yembe wegali. Wonchia irobano nchiti ngo gwadalu. Akati mama fina gori semu nsonga zino. Njagalayo mama fina tasobola kutta muntu talina mutima. Tasobola sula muntu dalu njagalayo musawo nga yechawa yevako nga musawo muganda baba yeyo mchalo aje ya abatu gatta kati nga tugatta na mayembe wegali ogamba tuli bafenna pako okufaye kulitwa ula nga na mayembe gawo nati
kiregeza obufumbo bwaffe tuba tubukwasizza amayembe ati kumwe ababi bwaba kenge omuwala wamenyera endagaano agwa ddalu era wamenyera endagaano ate nga paza ate eriyo banga nze njimenye ogenda okola otyassewo awo nno giba giwunyaawo omusawo ate tuba tetujja mmusobola ani asobola otugatta awo Pastor Bugembe. Kubanga mna yafuna certificate by the way. Egatta. Bamujjako oli matrimony. Tagatta bantu. Ani awo mulala awo. Pastor ki omulala. Pasta Igayafa. Aha. Pasta chi. Kayanja. Eh, Kayanja by the way. Kayanja yaliwa. Owerubaga. Kayanja ayogera ate like nze mbamanyide ku maloboozi ng'ogyeko bugembe ne bugingo. Serwadda wa impact omunde. Serwadda ayogera ate. Kayanja uwe mpeta. Anti ayogera ati ayogera nga ayogera mba nsobola omumanya mangu omukadde kadde omumpimpi ali omukulukulu kuze myaka obayo oyo ani awo omulala pasita aliwo pasita kiweewes waliwo ne waliwo ate ono gibagambi King Sheebah jali to mukama aga Sheebah bukyanga vaano gye batamututte simayi bamutwala ewaakaloddo simayi pasita ndoddo simayi bikoze bitya banaye bwe bayamwongeramu biki kati ate eddalulya naye okuja oli wavaanaga bantu okirako oli musawo wa kinnansi aba alimbye kubanga munaye King Sheebah wabeerera ewuwo tatabukatabuka King Sheebah let me for the telling you the truth King Sheebah te ebintu byammwe simanyi basawo basimeyi mu muwuube wa Sheebah ayagala kwagalibwa na kumutegeera linategeera Sheebah yaani lavu gy'omuwa Sheebah tebamuboggolera Sheebah tasobya Sheebah olina mmutegeera nga muntu olina mmufuula mukwano gwo asookerwako nga wona abanaakaanako ne kakola effujjo lyonna ne kakola bitya naye nga olw'okubakaanako ne wobo kakuba era bagamba akuba uwe akuba abomba nga ne wobo mukuba enkuba jyo kuba musi ya kumlumia ade King Sheebah ne kali go muleta ke bamone tamiro akasimba King Sheebah olumu uwasa Embaga negwa okuyimba ogenda kumujira ko ddala Wanga bayinzo gamba nti ya kati King Sheebah bagenda muwasa akati bamutekeko obukwakulizo ave mu studio taddamu tuyimbira agenda ko makwezo basebo mukyayongera rema nga ayimba nga bamuwasa King Sheebah omulimu gwe omulimu gwe kati gwali nabambi naye omulimu gwe for survival kuyimba era agenda kusigala ayimba okuongereza ku nyimba z'abadde nazo yali afunye emikisa kalifaganaga yali amuwadde kolabo na Julia Kongo jyogerako ne kati byonna byayononeka yononeka kati alina oyo muganda we yagenda najja wano n'akamiro manyi famire ezo famire nayo yagenda neerabanga King Sheebah kya bugagga omuvubuka yajjanga wano nga mukambwe tuba tutudde omwo nga afulumya King Sheebah batuula eyo manju eyo mu bisebbuusi atandika omubuuza bakuyisa batya ng'olabika obonaabona bakumalako nnyo emirembe maama kyokka nga yabanga ku kkubo eddenzi eryo nga terigendayo kumubuuza ku kkubo eno gy'oli oyisibwa otya gye weebaka eno mu ebisajja ebikusanga ku kkubo ekiro ensi newe yamulaba ali wano n'atandika omulumiri kati n'amutwala nga amanyi atutta ekyuma ekikuba ssente baatuuseeyo bazze mukomera okundaba nga ne Sheebah nga tayambala za muganda we ne ngamba banaye ate omukazi ayambaleza omusajja
Anti yali amanyi wa mutwala bagenze gagga wala. Bibali bagamba nti Mukunja ali awo ali mukunoga sente mu King Sheebah. Yerimbika mbu simanyamu agakumba ali mu mubba mu bi sente. Ba kupeka ye kati ali ati afanana kubanga ba tugamba nga waisanga onga wiki emu. Yeba nange sente za Sheebah zigenda wa akaviri ngate mukachusa. Ono serebu engoye simanya bikoze bitia. Kakati bigenda bitya byo. Gwejo no manya naka manyiro kaba kaba ntu aba mukali kakuzi. Nga King Sheebah sibe mviri nezimala yo wiki. Ogo basanga ku social media bayomba. Omwana enviri za foka uniform tachuse ku mviri. Esente mwana mulaika mumuli yako sente. Chokaga dokuba yabano bamusibe mviri zilingeze omugenzi donasia. Ziliyo kwa yaze mukomera nezira bateri. Donasia sio tanda. Pesa aliwe ya 4 wa SB4. Bambi mkazi watu watoba nazo. Ze agenda nazo kusitwiti nga agude daluli yeri ye waka lodo. Nimula banga abuka nazo watu vile nalabanga obu video ku internet. Yaze mkomera za alimu. Oba katitebachi ayo. Oba sete ze bambu weleza abamuli na yete baziria. Katibali bambu nyibi yangu. Hati kingishibu. Jide mungo enga tobaze sharinga. Engoye biria kati batu bimangano tuvuma engoye zo mwana mulaika mwemwacha muzambala Mukunja ziwandoza bukazi bwo bazitunda kati ne bulaza wazi mutundako tete buzibwa bano tunulira abantu labo yo mwana King Sheebah yalita na settinga ndi ye muntu gwe mugulire engoye na abane baga yengoye yavekatanga engoye zalina za ku zili engoye ziyadda nazo nga avekata yali asobolo banazi agatete ya gebeyi bichi. Ya fulu manabi sibao na agenda. Nabiye chiro sawa munana. Ba chiro. Hei. Nzira moku laba ndababu vidi yali ku internet yali kukuba abu. Kayata mida guderi. Okudamu mufu na mubuza yengo yeziriwa. Nasanga waliba malaya. Mbuloba anga agenzo kumuno na walu laivu jina laba anga. Mbubu hii. Awe samu no nabaleta na muleti. Mubuza yengo yeziriwa. Mbuna sanze waliba malaya machi indio kukalenda. Nibangamba tuwe tuzegezemu hata simu eriwa simu bichi kati nze olumu simu nenya nyiga na yene mmuleka kubanga nchimanyi mubwongo bwange nti tanna settinga chiku olaba nafa abalinga abefula abategera nafe bitusoba katolwa King Sheebah okategera kati ensonga nze mmuleka abikola ne nyigamu ne sti unemala ne mmuleka ya byanse bwe bitu. Nenga feje tuli kuganja ni ame tetulina tabu yona. Obugambo obusemba abantu lako. Mikwano gya Embaga agala nnyo kamala mweba lokutulwanirira ne tuva mu komera mama Fina, Calvin Kayanja, mami Emily Smith. Sagala menya manya kuba muli banji nnyo abe mikwano. Nenga je tuli nakomyewo ndo okuyimba tukyagenda nakwo maso. Abagaddo tuwagira ko tuwa kubivulu obatuwa kubulimu tukole. Enamba yange yesimu for booking seri 0-55-5-32-65-55 ne ku WhatsApp kweri. Yesho, ensonga zezondoza omukulu Mukunja atasera atanyiza ensonga zonna nga bwe zaali. Nga weziri nente katika chizaina. Imwe na wadeba ine vivuzo vinji. Noza mudi duamu. So, mwemulinde bulinzi echidako ato kubanga techibira. Tuli kuganja no ame. Kuchitebe. Echo Mukunja tasira. Seba amaji agali wano. Veliyo gamambo. Maraga tagala tagala. Babu zero achiba aleta kawangali nya. Mundu meka. Mundo muna nanga tekulibo pisito. Tia gas. Ha? Nzo gambo baba no nani. Sivi yange vya Mukunja. Mubere bulungi.